okyalaba okwanjulanga embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. What about fingers? Deo, but it's in even to be our Ganda, and yet the very London, I had to be a bit. But you, Omami, a little bossinger. Omukolo gwatandikiddewo mu jjiya kwetegereza abayimbi abaabaddeko bonna baakya mudde omukolo. Where are you? Abo Luganda. Where are you? Abe Mikwano.
ono ye mwami kuro mwana wange omumbeja Leila Ndagire nagegalo mwangi na zisoke tumuwengaleza amani Mkasera mpao kaga, mchala ya fulumie, elanga ya fulumie, no muyimbi na kati achari omugole, Doreen Mutiba no muamiwe ya fulumie musanyo. Nganyumie, gayamba de white, gayina wagadi ya mamukuma, kwe gamba ngaline sanyo, nureche sanyo, na weli nyumire, gayela webali kusanyo kana kona muziki. Thank you.
Later WhatsApp, I'm gonna updating a WhatsApp. Naba YouTube, Instagram, naba messages kati mutandike. Twitter. Kakati mbuka mutam. Basukuru bakatongole mulinde nga mwana mwala gende okuvira tente ne muna wulira chigwa. Choka otunule. Ne mbuvuka. Mumpira akago akazindalo ne kuloye kulobuyo obo Hamidu ala musikuloya Leila era kitange tata kulensoge sabo kirize nzeno mfukoro tindo lwabana bana ababiri Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Hami nansan sapulawa Baby boy Tuba kubeke ngalo Mani gachigambo katonye nyoko wano Mabwe batu wala sote ni solo Solo kiumu wala
Okyala bw'okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza.